Simchaba nafa abalungi abatulaba nakuzo mwezi gwa April mulumanyi no lumu mugenderere mpola mpola lero lumu luba first April muba mulumanyi kakati togwa mu mbeere enzibu olw'embeere yo nenga ngamba mwe naba basudde bannamwe mu mbeere enzibu mugenderere abamu emitima mibofu bobo ina byoyogedde genderera lunaku lwa April 1st bokimanyi ekigenda maaso nenyonge kutegeeza nti ndakutagamba dda nti ennaku z'omwezi zijja kuba 5 wali ku Monday tujja kuba n'omwoleso gwaffe gwa Vestimani nga guli scientific tutya tujja kuba ebintu byonna tubirabira no ku TV n'ekyo tujja kusomeseza no ku TV togeza nova mu ddiiro lyo naye tetujja kuwanga lunaku lwonna nga tukusomesa zijja kubanga essaawa 3 paka essaawa 5 tujja kuleetera abalimi bo abakusomesa ku butunda ku bintu byonna byoyaga tujja kuba tukubuulira mpola nga tukulaga kino nekiri ng'oyiga ate nga obuuza n'ebibuuzo kakati gwena kukuuma kalaamu yo ng'owandiika ng'ate bw'obuuza tugenda bisomeranga wano twaba kutedde ebifaananyi tujja kulaga kino kikola kitya nga n'omusomesa ali wano ngate bolaba ebisingako byonna n'ekyo olunaku lujja kuba lwa Monday wiiki eyo yonna ne wiiki eri buli muntu tujja kukubulira ekyoyagala kyosoma oba kyoyagala kyebana abasomesezzaako tujja kukubulira bwokinda mu ab'obutunda ab'obutiko abalima amatooke abalunda ensolo eza buli kika kyonna n'abalamu mwenna mujja kuba musomera wano ku TV nyonge kutegeeza mujja kusomera oli yaddamuza tugenda kubeera binaaba bitya beera mu ddiiro lyo tujja kusomera ku TV mpola abasomesa tujja kuba tubaleeta nga tukulaga kino kumala essaawa ezibiri namba okuva ku ssaawa 3 paka ssaawa 5 tovaako Vestimani esobole okulima kubanga ate enkuba etonnya tunagamba tebibeerewo kaakati zuukuka tusobole okubeera nga tutambuza embeera ennaku z'omwezi ziri lumu mwezi gwa April ate nga Holy Thursday kuba naffe ab'enzikiriza y'abakristaayo olunaku luno lwennyini Yesu we batandika okulubbeesa mpola nga ate baagala okumukomerera olunaku lw'enkya ate lwe bamukomerera olwo emikolo negigenda maaso naye naazuukira ku Sunday kakati Holy Thursday era mmanyi Father Luzindani awo mwategese dda abantu basobole okugenda mu mmisa zaabwe zibasoma ezo mpola n'ebirala bigenda maaso ennaku lujja kuba lwakummula enkya kitegeeza nti ennaku ez'okummula nnyingiko gw'oba olina okukola wandibadde ovudde dda ogenda okutambuza emirimu gye ebintu byonna bitambule bulungi nagamba eti fast kitegeeza ki ankubuuse Fools Day kyogeza bajja kuba babalimba bannaabwe bajja kuba babagamba bano naye ekyo genderera abamu mukikozesa bwe temumanyi science ono kubaamu kusaagasaagamu n'abamu ogenda n'oyogera ekintu nga kineneko kakati abantu ne beekanga n'ekyo babagambye ekintu oweekanga olina ajja n'abika omuntu kakati nekikola bubi abantu abamu emitima mirwadde n'olwekyo genderera bukyoyogera lunaku lulimu okulimbamu katono ne tekyalibadde bwe kityo naye nze sikiwagira nnyo naye bw'oba okikoze genderera ebintu by'osaagiramu abantu olemekanga abantu mitima kiyinza okukola obubi kakati akaseera kano tuba tugenda mu kakaawa kaffe tusobole okubeera nga twogera ensonga ezitali zimu ezikwata ku maka gaffe tusobole okubeera nga nazo tuzitegeera kakaawa mukyenkya tuba tutuse ne kakaawa kaffe nno kano mukyenkya eba emboozi ekwata ku maka gaffe ebekwata ku bantu baffe ebekwata ku bulamu bwaffe ebekwata ku nsonga nnyingi era zengamba oluusi gw'abagenda okufuluma tosooka kufuluma osooka n'owuliza nti tukubaganya ebirowoozo tusobole okubeera nga ate tutambuza ensonga leero mu kakaawa kaffe akawagirwa bannaffe aba Prestige Margarine wali abalituusibwa kiko Chapa Enterprises oba oli awo waka tekigana kusiigako ku mugaati ku siyaagi oyo nosobola okubeera nga ate ebintu bitambula bulungi siyaagi wa Prestige yaliko ebirungo byebyo temulimu masavu omulya n'owulira nga wenugunya ddamu abaana baffe abakomewo okumala ebibuuzo bya PLE kasiyaagi kasiigeko osobola okubeera ekintu nga kikitambulira bulungi leero tugendagendako mu bantu baffe bangi nnyo baba tuvudde ku maaso tulumwa era kiba kibi nnyo ekigenda mu maaso kakati bano abasigaddewo we wabeera obuzibu naddala abantu baba muntu yakafa ate oba mu nnaku ezo ezisooka bakyamuka si kibagamba nti bakyamuka naye babandoza n'enniya ennungi ekigendero ekirungi ekyokuyamba omuntu waba yakafa mikwano gye abantu baba olusegere bajja nnyo kumpi ne basuubiza oluusi ebintu ebimu biyinza okuba bibasobako naddala okulabirira abantu abo oli ayinza kati abaana babiri nja balabirira ebintu byenja kukikola bwe nti kino nja kikola bwe nti naye nga byonna bibeeramu okweyama okubeerawo ku sipiidi
ate kati babugendereyo mu maaso ogenda okulaba ng'eyasuubiza abaana tebasoma, eyasuubiza okuyamba kino nga tekiriiwo, ayagira kino bwekiti nga tekiriiwo. Kakati embeera neetaba nnungi. Lwaki omuntu tayogera mazima oba oluusi n'atayogera n'olinda bulinzi? Kubanga abantu bangi nnyo betwala nti yatusuubiza nti ajja kukola bw'ati, yagamba nti ajja kukola bw'ati. Ogenda okulaba ebitundu kumpi 90 ku buli 100 abasinga tebaba bawaatuukiriza. Neba bitongole abamu bye bakoleramu bisuubiza nti abaana tujja basomesa, era ogenda okulaba nti abatusuubiza kino tekyabeerawo bwe kiti, byatusuubiza kino byonna byatukubikuleetera ggwe ali awo nga tonnaba kuva mu nsi eno osobole okutekwa era avuddemu tasobola kuwulira. Otegeere nti bino byonna bibeerawo mu bulamu bwo. Kakati gw'obanga okyali mulamu, enteekateeka eyo okugyewala nnyo kubanga bajja kubisuubiza. Kujiwala ugitekedde tokola ye kakati boba wasuubiza abantu bo bakole batya kyokola, abantu bo batwale batya nti omuntu asuubiza oluusi baba balimba kubanga abantu babisuubiza kituufu. Ate otoyinza muzibakamu nti tosuubiza era omugamba bwa nti munnange yogera era ayogera bogezi nemuwanika nemukuba n'engalo oba nemumwebaza nnyo. Abamu bakikola ne bakiremerako nakati abaana nja bawerera paka bwanaamalako okusoma kwe abantu ne bakuba engalo. Omwana agenda okulira nga atandise kusabiriza nga atandise kuzunga eno n'eri kale oluusi n'abantu bennyini bagasuubiza okugira asaba oluusi bingi. Kati ayinza okusuubira muzeeyi we ayinza okuba abadde alina byakola nga byamutuusaako byonna mu bujjuvu. Kakati oli asuubiza ye tamanyi bunene ki taatawo byabadde akuwa naddala mu by'okusoma. Nza okubadde osomera mu ssomero ddene ye nakati omwana nja musomesa kati bw'akyusaamu oluusi n'akutwala mu ssomero etali eryo nakyo ne kibeera buzibu. Omwana natandika okugaana okusoma oba oluusi n'alowooza tebamuwa kimala. Ayinza okwesomera adde asomeramu nga oli ye taata abadde alisobola onagati nasuubiza kusomesa yes naye si mu ssomero eryo. Nali njagala omwana amaleko ekibiina ekyesifo oba amaleko P7 naye omwana ye ayagala atasomere muliri yesisobola oluusi n'embeera y'ebyenfuna n'egyekyukamu ono we yasuubiriza enkya bwe yabadde akola omudaala gwe asanga bamukyusiza nga takyasobola kutuukiriza naye lwakuba ate eri mu lumbe gye yabyogerera abantu tebakyaliyo kuŋŋaana kuzzaayo statement nti ono yasuubiza nti alikola kino byamulemerera. Kaakati awo ne wabaawo obuugi ne bubeeraawo mu mbeera eyo. Kaakati njala tuteese ffenna tukole tutya abantu basuubiza kituufu. Okusuubiza kuno kubeere kutya kuleme kubeerawo oli aweeyo buwi kubanga bwe basuubiza abantu abasinga ngambi 9 ku buli 10 ripooti eraga nti abantu basuubiza okuyamba ku bantu bano abafiiriddwa bannamwandu balabirirwa bannamwandu mulabirira abafamily bakwatirako oluusi ne property eno ebesigaddewo gigabanya n'ogirabirira ebeere bulungi tebabituukiriza n'ebintu oluusi babasigaza babyeddiza oluusi ne bimaliriza nga biweddewo kiva ku ki? Kale 0-4-3-3-7-8-7 kuba naffe tuli mu kakaawa kaffe akawagirwa Prestige Margarine nagambye nti bw'oba ova waka ekirungi omukebe gwobeere nagwo osiigeko ku siyaagi oyo ku mugaati ate osobola muteeka mu buugi mwabo abaana abato ne banywako nga kalimu kasiyaagi kakola bulungi obwongo kakola bulungi obulamu kakola bulungi omugaati ate keeko kennyini abannaffe abakyapa enterprise bakutuusako wali mu kikobo 0-4-3-3-7-8-7 Halo. Watu kiraje. Sibu binaka munaka tono. Ono kisembo aliyo sekiunga. Yes, kisembo lyotya. Ndikiriya ogambota. Lero lumo lugenderera. Ndugenderera ndumanyi. Naye kati kunsonga eyo. Ndaba abantu bangi nyo betema okuba ayagala bamulabe ndikuja asobodde okwetuma ekiro kyatasobole naye nga abantu abasinga obungi betema nga tebajja kusasula nga tajja kutuukiriza. Nze kyenjagala njagala ojjebuuza ogambe nti omwana oyo nga tewalina abantu nti mumpadde sente bweziti nga tezinazirabyeko tebali eddiini yaffe y'obusiraamu egamba olina okuwa ng'omukono gwa kkono tegulabye. Oba oluusi awaaga omanyi omuntu waba afudde mwena muba n'ekikangaba n'owulira ati gundi yankolera n'ogamba nja kusasulira omwana nga ekigendwa kye kyamaanyi. Abantu abasinga baagala kubalaba. Ani ababalabe naye nga madamu Nalubbe ekolola abeera kayagala nnyo Bukedde TV ye bw'ateeseza agambye abantu abamu bakikola ng'ayagala kumulaba nekimulemerera oluusi n'atatuukiza ng'ayagala kulagamba nti awa gundi mbadde mumwagala nnyo ate abantu badde bandaba kanjogerere wano bategeere nti munne yayimirirawo naye ng'oluusi tebatuukiriza abaana abo ne babonaabona n'ebintu ne bitatambula bulungi. Halo.
Halo jukira nti lunaku lwako. Halo wanji Wabango olikiriya ngali walani. Wendi ne mukyala wali wano mukyala wo. Mukyala wange wali. Mukyala wange yalwa akulimba. Munnange uyayo wanji Damatira. Nzi kati munnange abadde yeeganye. Nedda musiri mukyala wo wamma. Era nabala yangamba ndi musiiwufu yangamba ndi musiiwufu Damatira. Bulijjo mwegwanyiza nakyogererawa owayinza nowayiriza bannange ndi musiiwufu 2017 yali alinadde kyekuya myaka ena yese Patrick era ndi kutekinyimezezi bannaye omugateesobola okulya ne broadband abamuta prestige kategeza ekyo mugamba ekigambo ono prestige eke kale kati namala sebo munaye kwagala kye wangamba ndi musiiwufu bannaye sijjukira kyogera naye nange nkwagala nnyo newakyogera kakati Teresa kale mujja kubyesootinga ebyo myaka gyali ena mirala bikadde bulala owai sijjukira nabyo okuteesa bivudde waitu omubayi kuteesa bwe kyali kirungi nnyo awo nyini kuba kyalina ku mukulu sente zebabawadde okimanyi sente owuyamagiraji awo nyini ku mukulu tebatera kujja na ssente amwana abulaga bulazi nti ono n'akagundi nja kumuweerera paka lwanaamala okusoma era nabanga mutwala mu motoka ye nga bamaze ozika mutwala bakikola namutwala mu motoka ye nga bamaze okuzika mumpe ebintu bye ani aleeta ebintu bye ne babireeta ku speed awo nabanga agenda n'omuntu ogenda owulira weeks 3 4 tamu bite basasula waliwo yaŋŋamba nti kakati ekizibu halo Kiraji wanji nebale kuweereza kale munnange agamba kiddoola talina bigambo oliokya bannange ali okay Mumbejja liteeka bowa mumbejja obuze kacaayi mukakedde ne ka prestige ako mumbejja okategedde puroguramu yaffe ssente tekategedde kaakati bannange abantu beeyama naye nanga Siraje bw'okoonye nti kirabika abamu baba n'ebizibu naye ate abamu bayama kweraga mu bantu ate nga neyandiyandi bangi ayinza obutavaayo ng'ono yeeyami naganza ono omwana nja muweerera osanga battira abaana abo emikisa akimanyi yeeyamye mu bantu tagenda kusobola kulabirira mwana neyandivuddeyo n'agamba kandabirire omwana ono asirika olw'ensonga waliwo omulala aba yeeyamye nze kyeŋŋamba oba omanyi tosobola kulabirira baana oba omwana tomuttira ate mu kusa kubanga abantu baba bangi bakulaba ovuddeyo ate totuukiriza ate kiba kizibu kya bakuŋŋaanya kuddamu bakuŋŋaanya kuba wano baba bakuŋŋaanya omuntu afudde bonna weebali baba bakuŋŋaanya ebintu by'okweraga abantu tubijjemu amalala bannange oba oluusi alemererwa kusobola totawaana oli ayinza okulemererwa abantu balina bampaane abalemererwa batono Siraje omuntu wogirayo n'oba omwana ono nja muweerera kitegeeza oba olina obusobozi n'ababo nga boolwana ababo obaweerere noono omwana munyigeewo emmere kwe balya kwemu oba okitegeera kakati mumbejja omwana wo gwakulemerera Siraje ale ne bwaba akulemeredde naye temanyi woviirayo weeyame oba olina obusobozi naye ate leka muttira bano abalala abandivuddeyo ne bagamba abaana bano katubalabirire gwe n'ovaayo n'oyogera ate ng'okimanyi togenda kutuukiriza kakati mumbejja wangi kikwama omuntu ayinza okuba nga abadde ayinamu kantu neweeyama omuweereranga essomero ly'amaanyi noga ati bannenze okuweerera era kyo bw'okwatagana n'omuzadde ono aba asigaddewo oba omukozi asigaddewo abadde abalabirira bw'okwatagana naye n'omugamba nze nja kusobola ssente bwezigi ku ssomero ly'alina oba osobola okwongerako ekitundu kyongereko bw'oba tosobola tunoonye essomero lyenja okusobola ekyo kiba kyakuteeseganya naye waliyo abatayambira ddala n'ebitabo n'atabigula
ate oluusi kyokka weeyamye mu bantu abangi kuba kweragamu oluusi namukweka neewuwe nga bagamba oba gundi akyabeera awo nga mwali akola emirimu no bw'aba kawala ng'akalaba kalungi olukulakulamu ng'akezi awo talina tabbu okeza bwekaba kakuze okeza ng'alina abakazi beewaka ngambe kaba kakuze emanya dola nkwagala nnyo nesiraali nange nkwagala tusooke tudde ku ekyo alina omukazi eka alina abaana siraagi akaana kakuze akeza mutalina musango ati baba sebo tereza watu awo nzija bwindi omwana akuze ekisaaga tukyuse gube mulamu eyo nambe omwana akuze abadde kale amulabirira akuze talina luganda luna lwamuyita naye amulabiridde akuze mukulu myaka 25 nkananga dola amweze baba muzizza kibi amulabirire bulungi temulina nsonyi alina mukazi wewaka mukazi abadde ku mukazi kati abaana bava mu nte abaana balina wakawe bawera obusobozi obulabirira olwo n'amuweerera nga bonna asobbalabira amwezi byebyo ebintu ebyobutaba na nsonyi mbasajja muswaleswaleeko mu bantu bonna gyogera n'okola mu kikuubo abafumba kyayi gye bali abakusala enjala gye bali abakuweereza amagi gye bali ne bakwano bo gye bali era onaali ewaka nze ngamba abatalina tabbu omwana nga talina bwamuyita ekyo nakyo kyannuma dda ekyo kyannuma dda onaali ewaka omuleka ofa nekateeka mu sente zange kandiridde emmere waka wange ekyo kirala ekyo kitabudde oyo ate aba mukyamu naye ngamba ono mulekwa akuze gwobadde omulabirira basajja temulina nsonyi naye olaba nti amaze university kaakati bwaba ye tanyize nagati katukoze tukyogamba obutanyiga nambe ngaakusiimye tolaba nti oyo omwana wo omwana gwatinayo school fees siraje aba mwana wali mu kifaananyi kyo akulaba nga taata bintu bibiri byanjawulo akulaba nga taata bintu bibiri byanjawulo lekabala balumbe ate badde nga bintu bibiri byanjawulo ayinza okuba omuteererayo fees nga ye mu kifaananyi kye mwetaddemu takututte nga olimba siraje newemba nyina emyaka 3 oba 35 nempulira nti wanteeddeyo school fees newemba nkuba simu ngamba neyanziza nnyo taata wange webale nnyo taata kubanga kimanyiddwa ka fees ako kateebwayo omuntu ng'akututtenga mwana we nze sina otabu baba omwana okugenda omugabira ate agasajja gamubonyeebonye omwana agulabiriddwa obulungi bali abaana bo bakuze naye bamulaba nti abayinza okwatabadde waka eno toswala saali ewaka kwatabadde waka ojogaziwa ayinza okwatabadde waka mwekitiibwa mama wamwe naye nga bali bakula naye ayinza okwatabadde waka abadde waka banno babikola siraje banno babikola naye nze mbadde mbeegayirira oyo mumulekenga ogenda okwana abala bonna mu uganda erina abakazi bangiooyo mulekenga nze ngamba aba batabadde waka omwana omuweredde school fees obawedddeyo mukazi siraje nga wakwana mukwano ekyo kitegeerekeka naye akaana kajja kato naawe ngaokalaba kato babi ngaokalaba kato kakutya nokutya okutunulira wekatiolwowayo school fees nekavunama nekakola ki bambiyekola nga abadde muto naye baba omukulu abakuzitaba mu bambi abakuza bitonde bikazi omuntu waba akuze ate toyinza mulabira genda okwane mwakedi atiositomukwana bukwanyi omuweredde alina gyabeera oleke bamutwale abonebone oleke bamutwale nga obadde oyina abadde oli bwerere bwaba nga asiimye mutwale nokwanako tasiimye talina kyakola justi kyomulekere ensega bonna abasajja baswala buswazi nowakamera wonagamba kyekyo nibanaye abasajja bennaku zino naye banaye abaana baffe tuba mukama tusabira abaana baffe okitabula ekintu okizunza sikitabula omwana omukulu yenkana ggwe abadde amalako university muweredde akuze asiimye nti munange bani mututte tanasimako gwoteza obumasu gwolesa obulago ng'omwa school fees gwogenze era waliwo ne gwemanyi eyagenda nga gyasomera mbwamukyalira mwagala nnyo naye nga bana abaami talina nabudde oluusi lwakyalira naye olwokubanga yasayo school fees ate gwa obumasu mukola bubi oyo mukyamu wabawo gaapu ng'olina obusobozi ng'omwana oyo akuze bulungi omuweredde naye nga siyali muto nnyo nga mukulu ng'alina gyometabaletaberana banno bw'oba omututte nze sijja gamba abakikola nti kibi mutwale abeere bulungi kubanga bwomutwala bwotwala mukulu waabwe ono gwotutte omututte mukulu waabwe muweredde atuse ku university omututte kakati buli bwomutwala n'afuuka mukyalawo kikukakatokata okulabira baganda be bali beyalekayo kubanga ono aba mukyalawo n'olabirira n'abali bulungi mwe munaokulabira mujjalabirira ensi yonna naye kankubireko ekintu kimu gwe watasetinze example nungi n'abaana abo benyininyini banakula bajja buli obuto abo ati balaba byokola
Siraje abana bakuze nawe oyo mulala takulidde waka ati sigamba kulidde waka poliza Siraje gwakana olina abana bowerera ompulira bulungi bali myaka gyaki gy'abaana bo azze mu kitinga si mukazi wo ompulira sokoleke nno tumala okukwata essimu halo kakawa ke kaseera kano ketubeeramu kawagira banafa ba Prestige halo simwemu Kakawa Mchenja. Amanya gange Hamidu Semanda. Ekireeta ekyo omuntu nga yeeyamye ekintu obutakituukiriza ebeera nfuna ya ggwanga. Ekisooka sente tezikyalabika. Kubanga nsobola okweyama nti nja kukuwa nsiperera omwana oyo ne ntuuka mu maaso n'emirimu gye tukola tegikyatambula bulungi. Ekyo nakyo kisiba omuntu obutatuukiriza bweyamo bw'abakiyema okuweerera omwana wo. Sente tezirabika, sente entono nnyo ziwewuka, kati ekyo nakyo kitunyigiriza nnyo okubeera nga emirimu gyaffe tegitambula. Amanya gange nze Ajati Sifuula nkolera wano Nateete ku 5. Abo abeeyama nga omufiiriddwa bba wange bamfiiriddwa omwana mbu bajja kunyambako mu kusoma baba bayisaawo byabwe. Omulumala okumuteekayo wano ng'oyaziirana nnyo okaaba naga nja kuweerera omwana oyo nja kuweerera n'oli nja kusasulirako naawo nja kukola baba bayisaawo byabwe olumala okufuna ekyabu kye kyayagala ng'agenda tadda takomawo toddamu namulaba ku lw'abantu bano abakuŋŋaanye bagenda gundi naakoze agambye bagenda kuyamba bwe bagenda tebadda bano abantu basigala balowooza agenda kuyambako kumbe ye ayisizaawo ekikye ne bw'anaagende wala bwate bwajja okwogera naye tebakomawo. Amanya gange Nyombi Fatuma Woman Councillor Mutundwe B. Ensonga eyo etera kubeera mufe bana byabufuzi. Nenza amagezi gemba waboba toyina teweeyama kasita obeera ngozze. Necha nnaku nnyo okweyama abantu ne babeera nga bakusuubiddemu nti ogenda bayamba ate nga togenda bayamba. Mweyama ekyo kye musobola bw'oba olina ky'olina oba mutwalo oba 5 z'oba oteekawo okusinga okweyama kyototuukirize. Ekintu ekyo kwekiva okuba nti abantu tweyama kati nange kaneeteekamu nti tweyama ne tutatuukiriza. Oluusi lwa nsonga ya bufunda bwa nsawo. Nti era osobola okuba nti omugwenga gwe osobola okuba n'omutima ogwagala okuyamba. Naye mu kwagala okuyamba nga tojja kuyamba kyalo ekyo kyonna kyonna oluusi kimalayo olw'obufunda bw'ensawo. Kati ne nteesa nga ngamba nti singa wabaawo okuyambibwa ku bakulembeze okuva waggulu nga naffe tuyambibwa. Kamboyidi kansala omulondo wero sitiri wankulukuku ebiseera ebisinga lwaki abantu beeyama ne batatuukiriza ekisooka baagala nnyo kye tuyita cheap popularity okwerabisa ku mikolo ngaawo bategere nti waali yazze n'avaayo n'ayogera kyokka kyayogere n'atakituukiriza. Nze ndabira ddala nga just kuba kwagala kwerabisaamu bwerabisa naye ffe tujja kusuubiza ebyo bye tujja okusobola okuba nga tutuukiriza. Sebo amanya nzero ziyo nsubuga obanga yite malala gayinza okuba amalala oli bw'alaba abantu abangi akyamuukirira n'ayogera ekitasoboka ate oluusi nga tekirina mu tteeka kubanga bw'otunuulira ebintu ebimu abantu bye beeyama nga kiwanvu nnyo kyetaaga na paalamenti nnamba naye ye n'akyeteekako ye ng'omuntu oli najja n'abagamba nze sirina buzibu luno oluguudo ngenda dukola naye nga bw'otunuulira oluguudo luno kyetaagisa paalamenti nnamba okola ki ku levo ya kansala nga tolina nakyokola ki kyosobola lwakuba abantu bo bw'alaba abantu akyamuukirira n'ayogera ekintu ekitali kituufu mbiwulira nnyo nange. Kakawa Mchenja. Yes, lunaku lwa first mwezi gwa April alimu ebintu bingi nnyo
ali munango na ninanyi bwe yazalibwa let them know abeera mu bagambe Easter Monday esajja gabasajja kabaka gali 13th bikwata mulimu n'omulala mulimu Queen w'Ebungereza mulimu oyo Kabamba Iguru oyo Apple tazanya abantu nenga kubuusa ntunaku lwa Fool's Day ekyenva nkyogera tebakutogira n'okyamuka abakola enteekateeka eyo temukola ebikyamuka abantu gibaluma tokuyogera ebintu ebigiraki ebintu ebiyinza okuleetera abantu obuzibu naddala bannaffe abantu baffe abali mu byalo tebabimanyi ate waliwo n'abaana bano kati abaana abali mu gundi abali mu lockdown bamanyi okikola tusurprising mami ayina pressure zimuwubeza ki za rent mu kikubo tumusurprising mugambe gundi afudde walogo bakikola nagamba bana badde banzise bana badde banzise nzize mpakuka nzize ntuyana nangamba nti deno kuyingira mu nju keki jereyo basala naye ityo yingira kale tukiraba kati ye kyamukanga nnyo olunaku lwa first tekyali kigendererwa kyekyo bwali buntuntu butono buyinza okugirako bunti kyatirisi naye tokozesa ebintu ebiyinza okuleeta obuzibu obulamu bw'abantu buli nnyo ku kawaya butoni nnyo ennaku zino buli kawaya bwe buti tebwetaaga kuzanyiramu mu ngeri emu kabe muto kabe muku tebwetaaga kuzanyira namu ebintu ebiyinza okuddira nako mawulire gaffe ge tugenzeemu mu kiseera kino tugamba jjajja w'obusiraamu omulangira Kasim Nakibinge alagidde abantu okwekebeza obulwadde bwa COVID-19 obufuuse kattira omulangira okwogera bino abadde mu kusaalira omugenzi ku muzikiti ekibuli Haji Moses Katongole kati omugenzi asabe abalinaana omugenzi Katongole wiiki ewedde eziiseeko bagende beekebeze COVID kubanga abasawo bagambye nti yafudde COVID-19. La ilaha illallah wa Allahu akbar. Abakungu bazo omuli abengana n'emikwano bagenze mu bonje ku muzikiti ekibuli okwetaba mu kusalira omubiri gwe yali ssentebe kiina kya Bitoda Haji Musa Katongole yafudde olunaku olw'eggulo. Mu bagenze kubadde ku jjajja w'obusiraamu Omulangira Kasim Nakibinge Katikkiro Charles Peter Mayiga muno omumyuka we Haji Twakawasi n'amasheka akolemeddwamu Abdul Nanoba Sheikh Yasin Kibuwa akuliddemu okuwulira zira abasiraamu okunyweza okukkiriza kwabo okutangaza olugendo lwabwe mu jjana. Tomala okukusibira kabuli Allah wandiika ekigambo nga kinene nga kigamba nti walakad jitumuna furada Katongole okomyawo wekka. Ye Haji Kasaga kulaba emikwano b'omugenzi yagedde ku lyasembi okwogera ku ne Katongole ng'amwogeddeko ku musajja abadde agaliza ekimufuula ow'enjawulo. Ennaku ezo Kasaga olumbe lunuma naye abantu bange ngenda baliisa kimu amabaani njagala babaleetera omuceere bana basibukira wano. Ssentebe w'olukiiko oluvunaanyizibwa okudda kwa Mbogo omugenzi kwabadde Sheikh Badru ng'ategeezezza nga baviiriddwako omuntu abadde ow'enkizo mu nteekateeka zaabwe n'asaamu akumya ab'enganda. Tusaba Mukama Katonda amuwejjana amusonyiire amusobako ng'omuntu. Apulugalo lw'omugenzi Katongole yakulemmeddwamu namwandu Fatuma Katongole ne Haji Kajobe Kalanzi ngono kujja wakati mu maziga banyunyudde ku mbeera y'omugenzi okutuusa abavudde mu bulamu bw'ensi ne bebaza abantu bonna abambyeko wakati mu kiseera ky'okusomozebwa gye balema. Ajja mutima ne bagulongoosa ne tubeera nga tutambula bamukolako bypass mujjukira twaliridde twamalayo emyezi ebiri ne tudda ne tugenda mirundi mingi. Ye Katikkiro Mayiga atendereza omugenzi Katongole olw'obwetuwazi n'obukozi bwayolesezza nasaba abakunguzi okumuyigirako. Mu bantu abakoze ebintu ebingi naye nga tebeeyogeddeeko benda bamufayiro z'ensoma mulimu Haji Musa Katongole oluusi nga bateekawo Haji Musa Bitoda mafayiro. Amusiimira ettefoli yataddewo n'enkulaakulana gy'alese n'asaba enganda okuguma. Era nze ndowooza nti wadde Haji Musa Katongole atulumye bw'ati obuwanguzi bwe mu byakoze mu nsi kyekiba kibeera ekikubagizo eri ffenna. Ye Omulangira Nakibinge ayogedde ku bulwadde obuzibu butawanya omugenzi okutuusa bw'avudde mu bulamu bw'ensi eno. Oyave Thailand wekusinga bbiri yali yakata n'alwala ne bamuleka mu ddwaliro ana viral infection naye oluvannyuma lw'ogitinkula ne bakizola nti alina COVID. Asaba abantu ongera okuteekesa ebiragiro ebitangira okusasana kw'obulwadde bwa COVID-19 mu nkola kubanga COVID waali. Njagala kusaba Uganda obulwadde gye buli
wa covid mugoberere amateeka. Omulangira asaba abantu bonna abasembye okubeera ne Katongole wiiki 2 ezise bagende bekebeza obulwadde obwa COVID-19. Buli omanyi nti mwekisi 2-3 wamulinanyeeko genda bakebe kyabulungi bona bafu omanye ekiriwo oba okirina oba tikirina. Omulangira ayogedde Katongole nga badde musajja w'enkwata nga bw'anaategeeza nti ebbanga lyawangadde naye tamulidde mu lukwe nga balala bwe badde bakola. Bw'oba tutiisizaawo nti bagenda kuba amasasi waliwo n'ali awo simumanyi bafulumya lisiti mpanvu yali waafuna esaawa nga batukuba amasasi ajja oyo yannemera ku mugongo bano basabagala mubalaba kati bakomyewo obukomi basuutuka emisinde. Akuutidde abantu okukola ebiramu nga bakyali balamu kiyambeko okumala okusika omuguwa nga bafumire balwana ebyobugagga. Muwulira nnyo okusika emiguwa ng'omuntu akuddewo naye obuzibu buvaawo. Abamu ne mutunuulira abakulembeze ne mugaa naye lwaki toyingira mu nsonga ezo onooziyingiramu otya nga tewali naawe tokozesa kuziyingiramu. Wadde nga Haji Katongole yafudde bulwadde COVID-19 omulamba guguleddwa mu lujjudde okugusaalira. Haji Katongole yafiiridde ku ddwaliro lya TMR International lisangibwa enaalya gy'abadde ajjanjabibwa. Disani Mutyaba yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV. Kitalo nnyo bannaffe, kitalo ddala. Kitalo nnyo ddala. Kyatugenze kuggulira ddala. Okuziika Haji Musa Katongole eyafudde COVID-19 ate kwasombodde namungi w'omuntu. Katongole yaziikiddwa ku kyalo Nakasajja mu disitulikiti ey'e Mukono. Katongere okubiraba. Namungi w'omuntu yeetemu kuziika yali ssentebe w'ekibiina ekitaawa obuvuzi bwa takisi mu ggwanga ekyawutoda Haji Musa Katongole Nakasajja mu disitulikiti y'e Mukono. Abasiimintana bakulemiddwa mala Haji Moses Kigongo yamyuka ssentebe w'ekibiina kya NRM mu ggwanga Koje Musasikajja ne Sheikh Suleiman Guggwa. Sheikh Guggwa ategeeza nti Katongole abadde musajja mugagga omugabi kyokka nga tewali kintu kyonna kyagenze nakyo nasaba abantu okumulabirako. Songa buli kintu kyonna kyolina kya Allah kullu shay'in indaka faniya buli kya mugagga buli kimu kigenda kuggwawo. Omulamba gutuusiddwe Nakasajja ku ssaawa musanvu wakati mu miranga n'ebiwoobe. Ssekajja Kojja omugenzi asibye obubaka bwa pulezidenti obusaasira ab'enganda nga bwadde obukadde 10 ez'amabugo. N'olubugo lwa miliyoni 10 era Ajati Fatuma yazirina. Ye minisita w'entambula n'emirimu Jeno Katuma Mala naye awaddeyo obukadde 5 saako n'ekibiina ky'NRM. Abantu abalala boogedde ku mugenzi ng'abadde omusajja omugatta abantu era asadde nnyo bannayuganda mu biti ebitali bibomu. Mu kiseera kino eky'emyezi emitono ennyo tuddemu abantu ab'obuvunaanyizibwa, abantu abeesimbu, abantu abalungi. Amazima ga Katonda nga twakakubwa ekkonde ery'okufiirwa Sheikh Muzaata ekiseera ekitono ennyo ate ne Haji Musa Katongole n'agenda abadde nakyewa atayogerekeka. Munnaddiini omusajja omumalirivu, omusajja omukozi. Ye Haji Muhammadu Katongole olwa famire kabuze kato okugera ku buleme ng'amaziga gamuyitamu ng'ayise byasembyeyo mbulamu omugenzi. Naye tewali kyakkola tumusabire ayamutwala yamututuddeko atuwe amuwa ekiwumulo eky'emirembe amulamuze ekisa ebirungi byakoledde obusiraamu nebyakoledde famire ye Mungu abimuteremu baraka ebere ennonosire. Omulangira Kalifani Kakungulu ategeeza nti obusiraamu bufiiriddwa empologoma ennene nga yeegasse ku mpagi ennene ez'obusiraamu ezizifa okole Sheikh Muzaata Baddi, Sheikh Anas Kalisa n'abalala. Naye sijja bamalamu maanyi nti Allah ye essaawa ye yeyamugerera ng'era buli muntu yenna ali wano ampuliriza buli omu alina essaawa ye. Essaawa ya Haji yabadde etuuse. Agambye obutafaananako ne bannayuganda abasinga ensanyi zino abakuusa ye Haji Katongole abadde musajja w'amazima nga y'ensonga lwaki abadde bakolagana naye abadde n'omukwano nga gwa mazima. Abantu abasinga tulina emikwano gya bukuusa, emikwano gya bulimba. Omuntu otambula naye naye ng'alina kyayagala okukuggyako. Ono akunze abakyali aganaaga okusalawo beeniyibadde eri Katonda ng'essaawa bwe tennatuuka bawona okuzikirira. Oba ng'olina ky'obadde okyakola nkusaba kubanga essaawa yonna ogenda
mulekera okulyaza amaanyi abantu. Katongole tabadde musajja mubbi, Katongole abadde n'amazima. Allahumma inna abdak Musa yansidu biku anta khayma nzulu bihi. Olumaliza abadde okubira amateeka g'abasawo mu kumuzika nga tewali akkiriziddwa okusemberera ng'ada Bulega Stephen ne Henry Nsubuga bakusakidde eggulu eno lwa Bukedde TV. La ilaha illallah. Bwatyo Haji waffe Musa Katongole bwe yagenze. Olugendo lwe luwedde. Atalumaze bulungi. Kati ne baga nti genda omulabe bw'otolina gy'ojja mujja. Tosobola. Yasuze n'akasajja. N'olwekyo kibe kyakweyigiriza ffe ffenna. Eri bannaffe abaagala teekera nti gwe bw'oba ogenze banaayogera ki? Kisinga obukulu mu ekyo. Kyekyo lwaki tukulaga ebintu ebyo. Abalala baga sifayo kasitanya kuba siriiwo. Naye oluusi oswaza n'abantu abasigaddewo nti omusajja yabba bannange, omusajja akola bwoti bannange. Kale kiba kirungi n'okola ebintu ebirungi. Nalina pulaani okukola ekibi. Nze ngamba osobola okireka. Nogamba kankireke. Naye waba kusasudde. Mulimu n'abasasule. Nga musasudde kola kibi. Mutima gwo gamba kanzirira isijja kikola. Notakikola. Kale tuba tugende ate mawulire agaffe ebweru w'eggwanga nagoso. Bambi Mukyala Serwadda yagambye tumusaasireko. Mukyala Serwadda mulabi waffe wano. Mukyala Serwadda ye maama w'omugenzi Joan Kachi. Gwe baakuba amasasi. Joan Kagezi. Mulabi waffe yagambye njagala munsabire nnyo ne munno olwaleero lwe lunaku omwana wange lwe yattibwa. Lwe lwaleero. Tukusabira maama Mukama akugumye. Omutima gwa maama gusigala gulumwa paka. Mukama akunyiga ebiwundu, Mukama akuwa amaanyi, Mukama akuwa okugenda mu maaso n'okubanga omujjukira ate n'omusabira buli ssaawa. Kale mu mbeera n'abalala abaafiirwako abaabwe naddala olunaku nga bajjukira lunaku first April Fool's Day. First April Fool's Day nagambye nti tofuulinga muno ebintu ebiyinza okuleeta obuzibu. Ndaku sagamba omwana yatta maama we yajja ali mu kusaaga mbala kuba maama we atya ebisaanyi yaleeta essowaani ng'alowooza abamuleetedde kyakulya. Omukazi okubikulako nga bisaanyi teyadda ngulu yafa. Omwana mbu yali asaaga kakati musaaga empola nakati kikyamukaabirira nyina pusha zamukuba teyadda mbadde ensaaga. Kale kusaga kulina okubaako ekukoma eyo tuba muliga fagafe buli gwanga oyina yanyina atugenzeeko mu Nigeria amawulire gali mu Nigeria gasasa waliwo omusajja alina omukyala we alina n'oli omulala ate gwe yawadde akukuta naye. Omusajja oyo bombi abafunyisa embuto mu kiseera kyekimu. Omusajja oyo kimweddeko olunaku olwabadde lwaggulo bamuzaalidde abaana bambi ate bombi nga si babe. Yakubye mulanga abantu bamuyambe naye nga tebali asobola muyamba. Yategedde ate DNA ezikola mangu nnyo saidi eyo bamufulumya ne DNA mangu nnyo ate omutayanguwa naye nga gali Nigeria amala agavaayo ge g'omuyimbi Davido mumanyi yajjako ne wano nayimbira ekisaawe ekikalu wayita ebbanga Davido n'aba w'amaanyi yayimba oluyimba olwo. Akati mukazi tavudde eri n'agamba yoyo kasitoma wange. Mukazi katugamba aba wano ku gundi ku street wano wasudiriwa ku speak bannaffe banneekolera gyange avuddeyo n'apostinga n'agamba bannaye Davido kasitoma wange ate mubanja. Customer wange mubanja bajja nze samula ba face naye mukwano gwe yancontactinga nangamba balwa neetaaga nze nengenda ne numba bwe nalumba ne mukwano gwe yakola ki yaliwo naye ne bamaliza ne bagenda ne bangaba bagenda kumpa sente yamulaba face ato naye amulya bulungi nnyo n'amulaba nti Davido yamulaba nagamba naye mumpe sente zange kati asaba sente zange gwe oli awayiriza agambe ayagala sente ze Davido mumusasule. Ali mukwegala tayinza kuprovinga mu kooti kiba kimuganye. N'olwekyo ng'ate tugenzeko mu mawulire ate amalala essaawa yonna oyinza okufuna ekitali kituufu. Abasajja ba Egypt bandirumba Ethiopia. Egypt ekibalumbya nno
Egypt yali eremesezza okuzimba ebbibiro eddene lye bayita Renaissance Dam ery'amasanyalaze ku mugga Nile. Mugga guno Nile gwe guvaani waffe Uganda, gugwo gusiyaguka ne guyita mu South Sudan ne gugendako mu Ethiopia ne gutambula paka eri mu Misiri. Abamisiri ago mugga Nile bo bagwenyumirizaamu nnyo kuba mwe bajja amazzi ge bakozesa mu mulamu obwa bulijjo, ge bajja amazzi kwe balima emmere, kambe omugga Nile bo bamanyi gwabwe era endagaano zonna abazungu ge basayininga nabo omugga Nile baguwa bo. Kakati Ethiopia yazimbako ebbibiro eddene nakatabi lyagwo oguyingirako ewaabwe Blue Nile bwe gutyo. Kakati yazimbako ebbibiro ly'amasannyalaze eddene ligenda okusinga obunene mu Africa. Kino nno kyabagulumbya Misiri nebaga temuguzimbako mujja kendeeza obungi bw'amazzi eno side kireeta obuzibu ebintu byaffe bife bano ne baguba. America yatuuka bibatuuzaamu naye gaba neffe tulina obuyinza ku mugga ogwo, tewali awinako obuyinza temuzimbako. Musajja Abiy naye n'aguba n'agaanidda kuba yali yeewoze ssente mpitirivu era ng'omugga bakyagukola. Era Ethiopia neeweera ennyonyi n'okubukira ku mugga ogwo n'ekintu kyonna. Kakati ewa Misiri Al-Sisi Al-Fatah ataamye agamba bannange binaddirira wakati wange ne Ethiopia temumbuuza kubanga nabagamba ne bagaana okuwulira. Singa ffe tulabako amazzi nga gakendedde ennyonyi zaffe ennwanyi zimaze okweteekateeka tusimbula busimbuzi kugenda kuba bibiro eryo n'okwambalagana ne Ethiopia. Bwatyo nno biseera ekyo nga bakyakwatagana. Abiy yona saidi eno omuwanvuwanvu oli Field Marshal Al-Fatah Al-Sisi akulira Misiri yoli saidi eri. Yagambye nti essaawa yonna tewabaabuuza kubanga baateekamu abantu bonna boogeranye nabo ne boogeranye nabyo. Naye omusajja wa Ethiopia yagaana ate nga naye omusaasira yali atandise okuzimba ng'ebbibiro libulako kutabo si mazzi gatandika kukola ki kujja. Kakati yakola atya? Awo nno we bali balwanira Nile esimbuka ne Uganda ewaffe bo gye bayita eyaabwe. Ng'ate era tuvudde okulinaanyisa mu Ethiopia mwennyini. Mu Ethiopia nini bakiguddeko olunaku lwajjo abazigu balumbye ebyalo mu Ethiopia omuli Oromia y'emu ku tribe esinga obunene mu Ethiopia era balinamu n'ebibiina by'abayeekera era kuvadda balwanagana mu mbeera eyo. Kati waliwo eyalumbye mu kitundu ekyo era natta abantu nga 30 mu mbeera eyo. Bagamba nti kibiina ky'abayeekera eky'Oromo Liberation Front kyekyakoze obulumbaganyi buno. Baludde bano nga tebakkiriziganya era nga bo bagamba bandyesazeeko kuba Oromia baagala nabo obwenkanya, baagala oluusi pulezidenti ave mu bitundu byabwe era baludde nga bo balwanagana muva ku biro ebyatiyagula era balwanira eri saidi naye bano balala ate. Kale Ethiopia bwetejjuddemu ebintuntu bwe bityo naye nga balumbye ekyalo abantu ne bafiira ddala bangi nnyo ate nga badde bakutte n'emmundu. Tekinategerekeka tewanavaayo beewaana bulungi naye nga tekinategeka ki naye nga gavumenti eyungudde abanvu n'abampi okusobola okubeera nga bakkakkanya embeera eno. Ng'ate tuvuddeyo munnange ate tugenze mu bintu bya COVID. Canada nayo eyimiriza okukozesa eddagala erigema erya COVID-19 AstraZeneca eyimiriza okulikozesa. Kino nno kiddiridde nti abantu ababa tebanaweza myaka 55 badde bafuna obuzibu nabo bwa blood clot. Canada yeegasse ku mawanga amalala nga German gabadde nagwo nga gafunye ekizibu ekyo mu German abali wansi w'emyaka 63 bebadde bakosebwa eddagala lino. Kakati ne Canada naye egamba nti abavubuka abantu abatandika mu myaka egyo emito nabo bakosebwa. Tekinazuulibwa kinsonga ki naye nga kiyinza okuba nga eddagala lino bwe baba balikubi ova kubiragalagala tonywa mwenge okumala ng'ennaku eziwerako. Kakati abavubuka bo sigala n'ebira badde babikozesa ate bali ab'emyaka emikadde baba tebakyabikozesa. Kati eddagala ne libatabula abamu ne libatta. Mu Germany lyasse mwenda. Kakati nga kyonna kiva ku ekyo. Bannasayansi bakyastadinga ensonga eno balabe ddala kiki kwe liva ne munnowe kyabaddeyo kikwe kiva naddala abantu bano ab'emyaka emitoto bali bakuba lireeta blood clot. Kakati kiki ekivaako ekyo naye nga kiraga nti avukano ebiragalagala baba bakyabinywa n'omwenge bagunywa nga ate kirungi olindemu ennaku eziwerako olyokodde ku mwenge. Ebintu enno bwe bityo bibiri. Mu Brazil President alangiridde abakulira amagye abalala oluvannyuma lw'abali okulekulira olunaku lwajjo. President Bolsonaro alangiridde abakulira amagye abalala
oluvannyuma ly'okumulekulira nga balagamba ensi engeri gyetambulamu tebakyagitegeera, tebalaba nsonga lwaki tavaako baye ne bamulekulira. Yagoba baminisita gye buvuddeko 6 n'abakyusa n'ateekako abapya ng'ensonga zonna bagamba zimulemeredde, abantu bafa covid ng'ettabbu, era bo ye n'agamba nti tebayinza kugumiikiriza nteekateeka eno emulemeredde. Mu mbeera eyo ensonga zamulemye okukwasaganya. Muvuganya oba gwe yaddira mu buyinza ye agamba nti mu kaseera kano talabawo nsonga yonna eganisa president ono kuva ku buyinza ng'ensi emulemye okukwasaganya, abantu bafa, talina ddagala n'ebintu byonna bimulemye. Nno bwe kityo bwe kiri esaidi eyo mu ggwanga erya Brazil. Mu ggwanga erya Pakistan, Pakistan ezizaawo enkolagana yaayo ne India oluvannyuma lw'okubeera nga baludde nga basowagana, bazizaawo enkolagana ate era kisobola okubeera nga kitambula bulungi. Enkolagana eno erudde ng'esajjuse era bayagalako n'okwerumbako okulwanagana, ekyavaamu okwagala amajjo gateeka ku nsalo za buli omu. Kakati batandise okusuubula sukaali wakati n'engoye, ensonga esobola okubeeramu. Mu Niger olunaku lwajjo waliwo abazigwa abayagadde okugjako gavumenti. Niger president waayo mulonde tannaba kulayira ng'agenda kulayira mu nnaku ntono nnyo. Abazigu balumbye ekibuga ne baagala okugjako gavumenti era amasasi ne ganyooka. Ekibuga Niger ne kibeera ku bunkenke era nga embeera yabadde ya bunkenke essaawa yonna nga balowooza bagenda kulumba oba okuwamba obuyinza. President Mahmoud Bazoum yawangula, yali minisita wa internal affairs, yawangula akalulu akaali ak'okuddamu ne abantu ne bakitakkiriziganya nti yakabba. Kakati wabaddewo enteekateeka eyabadde erabiseewo nti wabaddewo abadde baagala ate okuwamba obuyinza. Kale nno ebyo byabadde bwe bityo. Twagala tugendeko ate mu Brazil tumanye ensonga nga bwe zitambula, ebikonge ebirekulidde n'embeera bwetambula eya COVID-19. Katugendeyo. Mu ggwanga lya Brazil bannamagye abawaggulu batadde ebikola wansi nga wakayita olunaku lumu nga minisita w'eggwanga eryo ku nsonga z'ebweru w'eggwanga alekulidde nga bano bonna obutakkaanya babulina n'omukulembeze waabwe Jair Bolsonaro. Ge mawulire g'ebweru mu programu ekyenkya. Guno gwe mulundi ogusoose mu byafaayo by'eggwanga lya Brazil abakulu ddala mu by'amagye okuteeka ebikola wansi, okuli abadde aduumira amagye General Edson Lei Pujol, abadde akulira amagye ag'oku mazzi Adem Euclides Barbosa, eyakulirako n'abakulu mu magye awamu ne Lieutenant Brigadier Anthony Carlos Bermudez, abadde aduumira amagye g'omu bbanga, nga ne Minister of Defense Fernando Azevedo El Silva yatadde ebikola wansi, nga kino kyazze oluvannyuma lw'omukulembeze waabwe okukyusa kabinenti kuba bannamagye abawaggulu babadde balekulidde. Defense Minister tayagala mukulembeze kwefuga magye kutandika kuweereza ye, wabula ayagala gaweereze ssemateeka afuga Brazil. Bano bonna bakikoze ku Lwokubiri oluvannyuma lw'okulekulira kwa minisita ku nsonga z'ebweru w'eggwanga Ernesto Araújo, nga ye ababazi b'amateeka mu Brazil bibadde nga bamukubamu ebituli entakera n'okumuteekawo obuzito, naye nga bino byonna bisitukira ku nkwata na kufuna kwa ddagala lya kirwadde kya COVID-19. Omukulembeze Bolsonaro eddagala lino lyazaayisangamu amaaso. Omukulembeze w'eggwanga lya Brazil Jair Bolsonaro era omukulembeze owa 38 yalaayizibwanga lumu January 2019 obuzibu bwe businga yenkwata y'ekirwadde kya COVID-19, nga omukulu ono azze awakanya eddagala lya vaccine erya COVID-19 nga ateerayo akabega eddagala likolebwa ku butaka bwabwe, naye oluvannyuma olw'okubanga eggwanga lyabwe libadde n'okufa kw'abantu bangi, Brazil yatandika okukozesa AstraZeneca erikolebwa mu United Kingdom, ate era nga bw'ekozesa n'erya China CoronaVac wamu n'erya Sputnik V erya Russia. Jukira nti Brazil yafuuka munywanyi wa Amerika mu nkolagana waddenga tebali butereevu mu NATO, era omukulembeze yali yakaayira mu January 2019 nga 15 June 2019 yagamba bannamagye nti baafuuse banywanyi ba Amerika nga balindiridde n'okufuuka bammemba ba NATO ekiseera ekitono ekiddako, nga ly'eggwanga eryokubiri eriva mu maserengeta ga ssemazinga Amerika okwegatta ku Amerika eri mu mwambuka, nga Colombia nayo esangibwa mu maserengeta ye yasooka okuba munywanyi wa Amerika.
ekyokuba nti Brazil eri mu mukago ne America ate nga omukulembeze Bolsonaro abadde avumirira n'okuyisaamu ekirwadde kya COVID-19 amaaso kyokka ate n'atandika okukolagana ne China wamu ne Russia wabaddewo embiranye y'amaanyi era okusika omugwa okulabikira mu ggwanga eryo nga sinakindi okulekulira kwa bano kuba kutegeeza nti omukulembeze ali mu buyinza asaana kulekulira. Ge mawulire g'ebweru mu programu ekyenkya. kale tukomyewo munaye nga tugamba nawe wandikomyewo byowulira wano byebitandika olunaku ffe tuli badde breakers tukuyingiza olunaku era nga tugamba Holy Week egamba ki owaye weekend tukuva egamba ki lunaku lwe lusooka mwezi gwafuna nage gulimu ebintu bingi nnyo ate tugamba yongera okwegendereza naddala bwoba olina endwadde enkambwe naddala oli muntu mukulukulu olina pressure olina sukaali abavubuka abo tobalina nanyo mu nnaku zino enkulu kitegedde kubanga bo bagamba nti ba COVID-19 busobola okubeera nabo obulwadde nga bo tebalina kyebakola kibaba ekyo nkyongero kikulumiza bo basobola okuba nga tebalina kibaba gwoboba omuntu omukulu abaana abo abato abavubuka abato tobasembya teekako gwe masiki yo kubanga bo musaayi gwabwe sayansi alaga nti gusobola okubeerawo nga tegulina kyegubadde gwate bwe gukwatako obuntu bwe buti dakiika 2 ojja kwako okisigini ate wuuyo alusi aba wabula olusi wa lutalo bw'onoosikamu emirundi 2 nga tukutwala n'olwekyo ensonga zonna tuzimanye tuleme kubeera bagumu naddala abantu baffe abakulu abalina pressure alina sukaali exercise kakole entangawuzi togivaako embeera osobola ogitambuza mpolampola nga bwe twayita mu kiri ate tutambule mpolampola banaffe abazungu nabo kyabakola si kirungi bokedde yafuluma edda P6 mulinamu study material mwali ebule ennaku 4 zokka tugende mu harvest money tujja kuba lunaku lwa Monday tujja kuba wano twagambye Harvest Money tujja kwa tusomera leero mu TV ebyo abalimu tujja baleeta wano batulage bibalima twakutte ebifaananyi byabwe eri gye bakolera emirimu n'ekyo tugenda twakutte gye bakolera emirimu kati bo bennyini abasomesa bajje batuule wano tusome nga bwe batulaga ng'ate nawe bw'obuuza kuva saawa 3 paka saawa 5 tutandika ne Monday wiiki yonna n'eri ejja ku TV yaffe ya TV tujja kubeerako n'abaana bukedde yatutuusedda P6 material bagambye PLE avudde ku kitanda omwana yavudde ku kitanda ate okukola ebigezo bw'atyo gye yazaalidde wakati amutuuma erinnya ki bannange asiika obulamu mwali olunaku olwali bagamba nti no ebivaako akomoleddwa okufuna obuvune enkola z'okukomola ne bazimenya dokita alina byayogera manya bino nga ate onnagenda kukomolebwa byonna babitadde mu bukedde olwaleero agafa ku bidduka nago mwegali nnyo bagambye weewala okuvuga emmotoka mu nkuba ennyingi funawo paakinga laddu ziba zikubanga laddu ebinnya ebimu oba tobimanyi emmotoka nda abakyala mazzi ago gamutiisa ayinza okuba atya amazzi kati yenyini avugira mu mukoka atambula mukulemererwa ate muzikirako kati kasemuzikirako netandika okunywa ate okuvaamu ye n'atandika okuba obuzibu n'ekyo oba tosobola tobigendamu ate bagambye asika obulamu omwogedde tugenze ku mawulire amalala n'amandu wa Katongole azirisa emirundi 2 kimuyitiriddeko wuuno akwise ngoba wuuno vice waitoda ng'agenze okukungubagira musajja we baba no wano ngabatudde wano nayo kufa namwandu Aisha Katongole ng'ayogera ku bba ate namwandu Sane Katongole owekanya mu kuziika sirinyo kaseera kazibu tubasaasira bambi n'abaana mukama bagumye anti abadde muntu mulungi kati nammwe mukubeerere bantu balungi okitegeera kikulu nnyo abadde muntu mulungi mubeere bantu balungi kyabadde mulumbe ng'abantu balya ku mmere yabadde agabula nakimwemu obulungi kibuli awuumye nga basaalira Katongole namwandu Fatuma Katonda namwandu bebadde basatu kale balumbye manager ne bamusogga ekiso mu kirabo ky'emmere entinda biri wano mu bukedde Katongole yatereza taxi aba KCCA bagambye
abakolako naye bamutenda waliwo Kakande uno wano Muhammad Kakande we Masajja nze nali nvunanyizibwa ku bantu abalina okulaba Katongole wabula buli lunaku yasinkananga abantu abasuba mu 10 nga abasinga bali bagenzeeyo kumusaba ssente ng'ate azibawa awatali kwekkaanya. Kale tugenze ku muko ogusooka bagambi batya apeje soka bagamba nti no ensi ezise Katongole Katikkiro na Kibinge abanene bazise Katongole. Bagambi batya Bobby anesimba ewasegirinya adde mu parliament babuuza kakati kino kyavudde ku birowoozo abantu bambi baleeta nti abakungu ba Nuupu bangi abavuganya ku bwaka bwa parliament amate babasonzeemu nnyo batutte mu kooti ng'era bwe banaabanga singa baba kiyinza okugaana bwekyo kati ebifo ne batandika muyukuuma mutya bireme kubafiirwa nga mubiyingira mmwe mwennyini nti bagambe babadde bateeka bali babuuza singa kiba kituuse bwe kityo okubikuuma okola otya kulembeze yennyini asobola okujja neesimbawo n'akikuuma ekifo kye kyabwe ani alese ekiteeso ekyo kyabadde bisinganyiza ku gundi bagambe ebufuzi kitegedde kisoboka by the way asobola okugenda n'akikuuma bulungi n'akifuna n'agenda mu parliament n'abeera kubanga baba n'abaka bangi n'abeera nga yakulira oludda oluvuganya kubanga bebaba ye kennyini n'abeera relevant naawe olutalo lubeeraawo kuba ne saidi eno kaba kakodi ate kapya nnyo kubanga abeera eno yalonda akulira oludda oluvuganya kakati bw'abeera muli yaba akulira kati oba tolina bw'omwewala n'okwogera ebyobufuzi naye nga muzibu vision yafulumya enkumi bbiri eza Uganda mu vision atugamba nti nonna kunyaza zibulayo tugende mu Harvest Money Expo basebo ne banyabo tugenda kubeera ku TV okuva ku Easter Monday kasita sawa 3 ez'okumakya ziwera ng'omanya tutandise tugenda kikola Monday paka Friday kyokka ne wiiki ateeri era tukikole Monday paka Friday twagala abantu baffe bafunemu ate nga temupapa gwe kyolina okukola kuba na pen lupapula bw'oba osobola recordinga era no recordinga enkola gyeri kitegeeza byonna bikolera mu ddiiro lyo. Kakati bagambi batya bagambye nti government etteeka bamazene ya family property sharing law passed balisiza kikyo bataddewo jjukira lyaliko house surviving spouse children which ababa basigadde bugenda gabana mutya ebintu entalo zino eziri mu makazi zisusse ensonga zibale teziri kiriya bulungi babitaddeko bifulumye wano new vision nebonezo babitaddemu kibadde kyetaagisa bulungi badde tebirikiriya bagambe ogwala gambe I hope the law will protect abakyala n'abaana from unfair in-laws abenganda bafuuka abenganda ng'ate n'abaana tebabalalifaako etteeka ekkadde lyali ly'abakoloni teryali tirina bingi byetanyonyola nga liri nnyo ku ebyedda ebyobuwangwa kati baliterezeza bagambye mwenna abanagenda okusaba mu pasika mu ngeri banabakkiriza mugoberere amateeka aga COVID-19 kale byonna biri mu the new vision afulumye olunaku olwaleero mu mbeera yonna tuba tugenda mu bbeeyi ya siringi nayo gitegeere ebbeeyi ya siringi bweyimiridde dola bwazibidde olunaku ejjo nga egula 13 mu 659 ate ng'ogitunda 1369 pound sterling wadde ogigula 15,800 ogitunda 15,554 euro wadde ogigula 4,305 ng'ate ogitunda 4,316 ate sente Kenya wadde ogigula siringi 33.42 n'otunda 33.55 Tanzania shilling wadde ogigula siringi 7.57 n'ogitunda siringi 7.58 beya sinjo okusinga ku banki enkulu ya Uganda. Maria Hills ogamba oti omwana oyo abeerako ne maama we wali mu kikoba keera nga batulaba dduka mu kikoba ateeka mu TV batunda bwe bane tusiima otulabire haji wa prestige tumbuzizaako yamulinanyawo akati siraji nga tunagenda wala nze mwami Kayongo Yakubu Nsereko nattidwa mukulu wange Haji Salongo Abdulu Makanga ne mutabani we Umaru Kato Sudani 10 abakafa muganda we yomu kubatiddwa ne trailer ne bajokya
emirambo tebannagifuna tamanyi kuzika kwaddi teri anyega mu gavumenti fe abali eno tubayambe bali munaku bamulekedde bannamwandu bamulekedde bamulekwa muganda wabadde Haji yono mwami atira okuba na commentinga wano kuchencha kati mukulu we nange mujukire nti waliwo abalumba ne bakoba dereva abafe amasasa abadeva abera ne bafa Sudani ndoza minister w'ensonga z'omunda ajja kuba sankutesa wabweru kati z'omunda wabweru ndoza ino kifa kubanga kibweru kiba kyabweru madde manyi nti kati oba kyali ku nsalo kale tujja kuba tukimanya maasa bambi mfa ku bantu bali maziga nda kuweereza bo bali abatta be bani abatta tufune enkya tujja kuba tumufuna ndowooza tusobole okufuna eddoboozi lye batubulye ku bantu abo abafiiriddwako abantu baabwe nakikolebwa ne gavumenti yagala ekyatunulira kwetegereza ensonga eno nsonga bwe edi omukyala owaleero tokkiriza kubeera mukyafu abaana nedda era olina agamba kati nkole ki abaana baabo ebisenge byonna bigubye obuugi babuye ku TV nze sina kyakkulu lubaaza unalujjudde ki atokkiriza toba waleero olwo owaleero olina kuba ne bidi olina okuba nello ne bana abaana bakimanye muggwe nti ebimu tobyagala era tojja bigumiikiriza otandikira ku bantu obeera nabo mu nju nga mukolagana nabo nga mukola emirimu kubanga bakazi abamu otuuka mu nju siraaje mazima nga si bwe yali abajjanga embaga yakagwa kyali kirala naye bw'otuukamu kati entebe zirimu ebituli nti gundi yafumita ne makansaawo n'agifumita ani Saidi nze kati mbakolere ki kitaabwe mugamba tafaayo kitaabwe oluusi atunula butunuzi katwaweewo akola amaanyi ago effort okulaba nti awaka wasigala nga walabikako maama nze mbadde ngamba gwe ekyo kitwale awaka wasigale nga walabikako n'otuka okukyalewo abantu n'otuka ku shedi bannange ngana aba emere bagikute ku bisenge bagikute ku teri nukakati ogenda okulaba wabawo amafuta ngago bobugayiye bobunagawunya nokabanaga abamu no bakyalimu oba waliwo abalaba pangisa wano kale embeere eyo omukyala waayo tolina kubanga ate okkiriza embeere eyo kubeerako teekamu effort omwana asobola omugamba gundi ngambye mulekerawo okuddugaza wano amanda negajula kuzi switch neziguba nebanga ate yeeri ewala enyenyenyenyenyo bannange ng'ate oli mu kibuga makati fayo kufaayo kwa mirundi mingi abaana abasinga baba batabakola ebyo gundi tosobola muwamu wadde oluyottereera kubanga abaana amubawulira ki luyina atereza ekintu naye byonna bigendera kuggwe mukyala waawe mukyafu ne bakwetika gy'oli oliwo wekka naawe lwana makazi kati lwana nze nkubuulidde tugende mazaalibwa abantu bonnaku olwairo munaye tubaleetedde abanene baserebu mu Uganda abazalibwa mu April ate nga amazima gali nti nze nange nazalibwa mu April dola namalo wembwa gosingako obunene kwabo bagosingako obutono ompala na yasindike wasemba yo bazalibwa mu April ye munafuko naye nga yazalibwa n'abanene sifuddeyo kale kanafu obo nafu yo bonzijawo ekasta wendi katikala obeera ne bali bobowana bawane wama happy birthday ani azalika mutono tutuuse mwezi ogwokuna omwaka 2021 era olwaleero ennaku z'omwezi ziri lumu mwena abazaalibwa omwezi guno tubaagaliza birungi byokka wadde nga abamu tepunatuuka ku nnaku zammwe zennyini mwe baabazaalira mukama katonda tumusaba azibatuuseeko ate era abawangaaze naye nekitundu ani azaaliddwa leero tukoze kyanjawulo tunokoddeyo abamu ku bantu abatutumufu bannayuganda nga baazaalibwa mu guno omwezi ogwokuna tutandise bwe tuti Baffe Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yazaalibwa guno omwezi ennaku z'omwezi zaali 13. Oyo Kabamba Igulu omukama wa Tooro naye yazaalibwa nga 16 omwezi ogwokuna. Omulala yazaalibwa omwezi guno ayitibwa